banange President Museveni bacha bakuwa report ezitulugunya abantu bo ba minister bano walonda baacha bakuchayisiza abantu abakwetera ebintu byokusayininga ko bamaze kwetegereza aki kubanga bana abantu bagala kusanyawo eiza bagala kusanyawo legaseyo abantu bakava mu kulonda bakulonze tonna bana kulayira bagobeddwa ku makubo bakiriza bagenze abantu abanako bemumenyera amanyumba bana abayera mu kessa bafuna nusu kasanvu bebazimba obuyumba let kambuze nga tategeera obange owentegeera entono munyambeko mu abasoma President Museveni eteka bwalita itandikira wokola obalidde mabega gye litayita ennyumba z'abantu ze mumenya eteka bali ayise leero kitegeeza nti bagenda okuddamu okuzimba berikwata bemulina okutandikirako ate etteeka likwata abantu bazimba dda bemutawa instructions etteeka litasayiningibwa etaliwo etteeka lirina kukola ddi etteeka lisayiningidwa lirina kukola ddi enyumba z'abantu ze bazimba edda mumenya zaaki bazizimba etteeka terinabeerawo etteeka lyakayita lwaki temulinda bagenda otandika okuzimba ng'etteeka liyise mulugube gwanna baki bannange baminisita ba Museveni mwagaza ki bannayuganda bannansi mubeetaaza ki bantu mmwe mwagala ki lwaki mutta abantu nga balamu abantu bakutusa ne bazirika ne bafa lwaki government ovaayo n'okwata ssente lumu n'ogula ettaka lyonna n'ogamba teri munnansi ayina ttaka yes tujja kukikkiriza lwa nsonga ki ensi ezisinga bannansi tebalina mataka gavumenti ebeera n'obuyinza ku ttaka ettaka litwale luzimbire abantu amayumba mubawa amayumba bebake bakolere emmere paka okufa okusinga Uganda yensi eyingiza abantu wano abantu abakoze ebikolobero ewaabwe osanga wano abasudani nga balina obuyinza bungi nnyo abaluti bali wano balina obuyinza bungi nnyo abaki bali wano abalundi oba abalundi bayingidde batya wano buli mutembe yali kukubo kati mulundi naye osanga omwana Uganda nga yeba mukwata abaana Uganda tebakyatembeeya kati kyapati zayingiddemu abalundi okutembeeya ngatto kwayingiddemu abalundi neze emivumba tekyali munonyerezeko munjagama nti Jennifer ayogera nnyo mugendeko mukabere ate bo munnange babaleka ne batambula era bo batunda amajiga nyingi abaana Baganda ge bali batambuza tekyali mwana wa wano Uganda atambuza maji abalundi kati bagatambuza abalundi n'abakongo bayingidde wano simana gye bava oba bawane transport wabwerere okuyingira wano simanyi baguza n'ettaka wano eryebbeeyi bazimbe amayumba abantu abave wabo olusinga wali entalo nga bali n'ebikolobero kakati nabo mugenda bamenyera amayumba oba mugenda baleka muina bomu je muli mukuzuukusa mmwe eiza muinkolera Museveni olukwe temwagala jeno muwozi kino nkikugamba bano ba minister ba President Museveni balina kye babalira muzeeyi eiza tebaagala ojje mu buyinza ogenda okujjanga abantu bakukyabwa kyawadanga obusungu bayina tebusalwako nga balinga njuki ku bintu ebikolebwa ku bantu tusobola kugoba abantu ku streets naye wumba naye kwata nayingira eyo oba gangu mundu baludda wa mukasokose eyo nagenda akolereyo naye n'obalumba yo n'obamenya dakiika bbiri nazibya budde obalumbye ku mayumba gaabwe omenya amayumba g'abanaku mwabagagga mumukiza instructions za kesisi mwe waliwo omugagga akkiriza asasula kesisi ejemu directing Fabanaku era ffe tusasula kesisi eyina ebitongole bisuka mu 8 waliwo abagamba nti abo bagulawundi simanya abo baani abo baaki ne wajja aba drone ne wajja aba pick up ne wajja aba boda ne wajja simanyi baki balina abakesi n'obuuza omutuufu nina kusasulani n'ogenda mu office nosasula simanyi kiraka nosasula simanyi bata ewe nobisasula ne bagamba affe wasasudde bali babadde balala ffe tuli balala nabo ne bakusaba obukadde bwe beetaaga obwo nabo n'obusasula oba oli awo abayoola ebitiyo nabo ne bajja ate bali bwewasasudde babadde balala simanyi ba inspector simanyi bagaba instructions zaabo abo bala tebitukwatako fata simanyi tuli baaki abo ne bakutemera omusimbi n'ogubawa n'omaana okwona ennyumba y'omuntu n'ogiwa ku ttaka mwagazaaki abantu lwaki muzuukusa emizimu egyebasa lwaki mwagala tulisa bomu nga ne muzeeyi tanalayira
abantu bebayina mumanyi obusungu abantu bebayina President Museveni Chala manyikiddwa nga Jennifer Nakangobye basinga obungi gwe mumanyi nga full figure anti no presidential advisor naye era avuddeyo ku ebyo ebitambula ebigenda mu maaso ffenna twalabye oba tulabye abantu nga bakaaba abamu ne batuuka n'okuzirika amayumba gaabwe nga bagamenyeewo mu butuufu nga tebalina kiddako bwabuuziza nti ye abange President Museveni ani amuwa lipooti enfu nti abo baminisita baalonda kyandibanga tebakola kyamaanyi ekyandibadde kisaanidde okumuwa lipooti ezitegerekeka okubanga oba oliawo zitaasa abantu tuvuddewo nga tweyongerayo mu mawulire ag'enjawulo waliwo olutalo olugenda mu maaso no si lulungi waliwo side emu ba foot soldiers bavuddeyo ate ne batandika kubanga bakuba ba MPs bakuba secretary general kwegamba babogeredde ebisongovu ate abamu bavuddeyo munnange kubanga bakola ki baba defendinga nga bagamba nti tetujja bakkiriza ate okubanga mukuba kibiina okukisaanyaawo mwe baana mmwe kamishoni k'okukuba NUP twamaze ddokka bakunkumula mu ngalo kati mujasi mukola unnecessary noise bye muliko kati saawa zino ekyo nkibabuulira tewali kye musobola kutuukiriza mu nsonga eno ate bannayuganda mujjukire ebigambo bino sirina muntu gwe nnali nsonzeemu ne ŋŋamba oyo munyampi oyo munyampi oyo munyampi n'ataba ekyo nkubuulira ojjukira ekaseera nga twakava mu kalulu twagala bannayuganda kusituka ne tupangira Museveni olukwe ne tugamba bannayuganda nti omukulembeze bamuwambye bannayuganda basituke beerwaneko gurupu eno yennyini ekuba NUP ye gurupu yennyini eyankolera video owulira ng'enkuba ebbanga lyonna nga ne mwemba mmaze wiiki nga siri ku internet ogenda okusanga ng'abaana bakukoledde dda video bakukakkanya bagamba ensi nga bw'okolera Museveni simanyi bw'okolera Muhoozi n'ogamba ate bano bo bafaaki kumbe bafuba okukkakkanya ffe situlaga efuuke yaabwe bamala ogivuga nga bagivuga bagitwala mu biki mu bisiriko ekyo tetugenda kukikkiriza tebabalimba kaakati saawa zino ensi yonna mulaze kkala zammwe ensi ebalabye emaze obbalaba kati mukyalimbaani mugenda kuddamu kulimbaani buli omu akiraba muli ku mishoni kubanga omuntu alina agenda gy'avuga nga naye takuwa gyekomekereza nze bw'oba olina ky'oŋŋamba sooka ombuulire gye kigenda okukoma oba wengendo kifuniramu ogambe nti kati NUP ye obstacle nti yeyingiridde revolution yaffe nti ye kati evuddewo what next kiriwo ekiddako ojja kwekanga nga NUP mukono ogutuyamba n'okutuyamba etuyambira ddala mbubugizeeko bugikuba babuwadde mission bwe bwerimbika mbu bwankyukakyuka mwe mulowooza tugenda baleka ku mulundi guno katubalabise ensi yonna ebalabe ensi yonna etegeera ebigendererwa byammwe muli mu tageti yammwe mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe mwagala okukuba yes pulezidenti gwe mufokasinzeeko gwe mwagala okukuba naye nga musobola musobola akaana kakola video ne kagamba mwe bakisekka temukyatusobola ku luno tuli bangi nnyo muli bangi olunaku lwe mujja kitegeera nti n'aba bafollowinga ababalowozesa nti kati muyina amaanyi baagala omuntu ogu era lyessuubi lyabwe gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu lyessuubi lya munnayuganda n'abo abakufollowinga gw'obeera gasiya abo abakufollowinga bonna bakufollowinga lwakuba wayogeranga n'olaga nti olina omukulembeze waabwe bannayuganda okategedde kaakati eyo mission yo yagudde mugenda kukola bukozi unnecessary noise bye mugenda okukola wano obwana bwali bwagala struggle kudda mugifuula yakuzanyira mu buzanyizi obusanga ku bulive bw'aba NRM bonna buli eyo bwetimbye eyo obulala buleetako aba NRM mbukakati tudisikasinga ani mutuufu gasiya twetaaga okukola discussion okumanya ani mutuufu kufene n'aba NRM ekyo tekyetaaga teweetaaga na kunnyonnyola omwana ne waba yazaaliddwa jjo akimanyi nti NRM bwe buzibu obuli mu Uganda era yesibukako ebizibu bya bannayuganda
segedde kakati mission yo yagudde temuyina kye musobola kukola ekyo nkibabuulira mission yo yayise mugende mukole birala mugenda kubeera wano muwoggane NUP egenda beerawo ate temugenda gikyaya bannayuganda mwagala NUP bannayuganda bagikyawe ani afuna mu kukyayiwa kwa NUP Museveni yalaba NUP emuzannyo ebyebufuzi ebiri expensive tasobola byafodinga kakati ayagala eviirewo ddala then what next otandika oyimiriro byogerako nga bagamba oyo muyeekera Museveni yennyini ayinza n'okukulyetingirawo akabinja k'obuyeekera n'akabatuuma nti bano benzita benkuba bensiba benteeka mu makomera bayeekera olaba abikola tuyina n'ekibiina kati olonga tekiriiwo mwagala tukole bye yakola abeekasese mwe mulowooza tuli bafala buno obwana bwali bulowooza mbukati bwetiiminze kambabuulireko ebigambo bimu bino mubiwulire endiga ne bwe zeekuŋŋaanya endiga 100 ne zigamba wampologoma ono tugende tumutte tezisobola kutta mpologoma ne bwe ziba 100 mbu mwali buweze mbubulowooza buweze olowooza bannayuganda abaagala eggwanga lyabwe baweddeyo bw'olowooza olunaku lwolifuna abakufolowinga owulira nga tebaagala Uganda then kati awo gwosobola okwogera byoyagala naye n'abo ababafolowinga nabo omukulembeze waabwe Kyagulanyi era mubalimbalimba mu kaseera waabuukira bw'ati eyo aba abivuddemu bubi Gasiya tuvuddewo nga tweyongerayo mu mawulire ag'enjawulo nze mpawo munange okuba nga nkutuusaako buli kimu ekitambula era nga wekigenda tubadde tukyali awo era nga tukyatunuulira eŋŋambo n'ebigambo ebyogerwa ono navayo n'abajjukiza n'abagamba nti mukulu Bobi Wine we yali akampeyinga nti naddala ku laalizi ezisembayo alina obubaka bwe yayisangawo bubaka kibuno Bobi Wine Robert Kyagulanyi bwe yali ayogera obululu buwedde bwe twalondanga 15 January yagamba ebifo ebyayiseemu bano ba unopposed n'ayogera ku Speaker Anita Monge kubanga wabwe Bukeddeya teri yamwesimbako n'abamwesimbako amawulire nga bwe gawandiika agamarara ku TV ne babiraga baatuuka kikeerezi bamu ne batatuuka none yali amwesimbe bali amuyita asiyo asi n'asala ddiiru ne bamwanjula eri kibiina kya NRM nga yali ayina oluganda ku Anita Monge abaali bamwesimbyeko e Bukeddeya. Bobi Wine n'agamba wajja kubeerawo by election byali bigambo lya Bobi Wine. Kikwewuunyisa olwaleero nga bw'olaba positeeyo abantu b'e Bukeddeya bennyini bagamba tebalonda Anita Monge so basaba gavumenti n'ekitongole ky'Electoral Commission bategekeyo by election. N'owulira n'amaloboozi amalala gagamba Deputy Chairman ku kifo ky'abakyala mu kibiina kya NRM Speaker wange omulungi resigning bwe bagamba naye bino byonna nabibagamba Anita Monge kituufu Speaker eyali Speaker n'ebiseera bye yali Speaker teri muntu eyakuliyetinga balabe nga ye ate abalabe ne bamusigalamu ebyaddala
speaker wango mulungi Anita Mongi ebintu bitambudde speed kuye gwakiraba bwatyo gwoba mukyamu ngu bitambudde speed kuye naye nga bwe yagamba ngu ekibiina kya NUP tikiina muramwa ate bakisensera NRM yakisensera n'atuuka ye nga ye speaker kubatega owa family yafune tiketi mu NUP mwatu olwaleero njagala mukitegeere bw'obeera mu NRM olwanyisa NUP gw'obeera mukyamu batya saawa zino tomanyi ali mu NUP yaani kubanga lwaki NRM ne pulezidenti wange omulungi Yoweri Kaguta Museveni buli kimu Robert Kyagulanyi kye yakoonako saawa zino kye bakola lwaki kubanga gwa NRM bw'oyimira n'ogamba ngu twasensera NUP gwe wasensera gwe tibakusensera gwolowooza yagamba NRM oye wa NRM abasinga banona kasente mu NRM kati notunuulira anko wange omulungi Gashumba Frank yambuuze kororo owarokoka bulijjo nze ndi mulokole omulokole oli asiiba ne Dulayi enakaana 8 anko Gashumba n'analeetinga n'ayogera ku kintu ekyali mpigi abavandimwe bwe bawa pulezidenti ente agamba bwe yasituka protoko ya muzeyi bwe yayita abavandimu abagifutinze pulezidenti Yoweri Museveni ente ne speaker Anita Mongi yasituka Frank Gashumba n'amubuuza naawe oli muvandimwe n'agamba ye ndi muvandimwe ndowooza kati wewe tulaga video gitereke nzi siri nabbi buli kifo kyonna kya Anita Mongi kyalimu kigenda kumugibwako atabeere forced kuwandiika ebbaluwa nga bw'ali zayininze kuva ku kifo kya deputy chairman wa NRM ku kifo ky'abakyala si mu ggwanga lyonna sina ku kifo ky'abakyala ye deputy chairman wa NRM ya kubanga yali alina kukibeeramu gundi Rebecca Kadaga kati ate ye muntu agenda kusooka kugobebwa mu kibiina kya NRM atakyalina memba yes former speaker agenda kusooka okugibwako n'obutaweebwa benefits za former speaker benefits z'abalala ba former speaker bakadaga ze bafuna basekandi ze bafuna kubanga ina kuweebwa motoka emisaala biki okusasulira abakozi okusasulira ennyumba okitegere kintu ekyo kati speaker Anita Mongi former speaker Anita Mongi bagenda mu court ezo benefits bazimusaleko
tazifunanga buuza mu biwulidde nkugamba bugambi nti gwe weebale kubanga weekuumidde ku NCK TV era bw'oba oliyo nga tona subscribinga munange osuwa bingi kekadde subscribinga ate nno womala okusubscribinga ng'onyiga kadde yes ebisigadde byonna kugamba bugambi nti gwe tuula butuuzi kalira nywera buli kimu kye weetaaga tujja kubanga tukikuwa tambula naffe era sigala naffe tovaawo tukomawo n'amala